Okay. Twolekedde ku Semazinga owa North America mu ggwanga erya Honduras. Eggwanga eryo liri wansi wa Guatemala kumpi n'eggwanga ate erya Mexico mu America eyo mu mambuka. Ki ekyaliyo? Mwaka joli abalamu 2012 mu kutulansanja oba February wakati w'ennaku z'omwezi 14 ne 15 mu ggwanga erya Honduras mu kibuga ekimanyiddwa nga Comayagua mu kkomera lyayo eriyitibwa Comayagua Prison lye baakazaako The Prison of Hell oba ekkomera lye geyena lyakwata omuliro ne litta abantu abawerera ddala 361 ne basirika ne bafuuka evvu. Era mu ggwanga eryo emiranga gyasaanikira ekiro nga buli alina owuwe mu kkomera asattira. Loole zaalabwako nga bw'oziraba nga ze zisomba emirambo okugijja mu kkomera nga bagitwala mu ggwanika miles eziwerera ddala 6 mu kibuga ekyali kiriraanyeewo ekimanyiddwa nga Tegucigalpa. Kye kibuga mu ggwanga eryo. Mu kiro ekyo emirambo gy'abantu okusingira ddala abasibe egyali giwerera ddala 10-15 gye gyali gijjiddwayo ng'emirala 238 emirambo gyaggibwayo ku makya. Teebereza abantu 361 nga mirambo. Ekkomera eryo bannansi lye baakazaako ekkomera lya Geena lyalimu abasibe 856 okusinziira ku biwandiiko by'ekkomera era ng'ekitundu ku muwendo ogwo baali tebannasalirwa misango tugambe baali ku alimandi. Ekkomera lino okusinga lyali lisibwamu abantu abakoze emisango egya naggomola okuli obutemu, okubbisa emmundu kw'ossa n'emisango emirala. Abasibe 475 be basobola okuwona omuliro guno era nga bano basobola okupalapalanya ne bayita mu kasolya k'ekkomera ne baba nga bawona omuliro guno. Abasibe abasinga baabuuka ekikomera ky'ekkomera lino okutaasa obulamu kyokka eky'ennaku buli eyabuukanga yakubwa ng'amasasi n'afiirawo abasirikale abakuuma ekkomera. Teebereza. Kigambibwa abasibe abawerera ddala 10 be basiriira abalala ne baziira mu budukulu bwabwe ng'ebisumuluzo ebibaggulira bibuze era obuyambi obwasooka bugenda okutuuka nga wayise eddakiika 3 ng'omuliro gukendedde n'okkendeera nga vvumbe lyeriwunya. Ye Comayagua Prison mu ggwanga erya Honduras era kati giweze emyaka 9 bukyanga litta abantu mu muliro. Era wano aba forensics oba abekkaanya obutonde bw'omuntu baategeeza nga bwe kigenda okumalira ddala emyezi egiwera 3 okumanya emirambo gyabo abaali basiridde bagiwe abantu baabwe basobole kugiziika mu kitiibwa. Era baakozesa enkola ey'okukebera DNA oba ndagabutonde olw'ensonga baali basiridde okamala. Ekkomera lino teryalina kintu kyonna kyetangira muliro yadde tebaalina smoke detectors oba obuuma obuwunyiriza omukka olwo ne bulyoka buleekaana. Tebaalina fire sprinklers obwo obufulumya amazzi ng'omuliro gukutte abalaba firimu mu biraba. Wano ebizimbe bitono nnyo ebirimu obuntu obwo. Alamu ez'omuliro temwali wadde ne fire extinguisher mu kkomera temwali. Eddamba nga temuli. Ekyebuuzibwa eruzira n'ekitalya n'amalala go ebyokwerinda omuliro biyimiridde bitya? Ekyaviirako omuliro guno tekyategeerekeka wabula okusinziira ku bakaawonawo omuliro guno gulabika gwatandikira ku sigala atazikizibbwa era nga kigambibwa nannyini ye yasumagira ne yeebaka nga bw'afuweeta okukakkana sigala agudde ku mufaliso. Ekirala ekkomera lino lyalimu omujjuzo ng'abasibe basula ku buddeeka abasoma mu bimanyi nga kuliko ebitanda 4 n'olwekyo kyayanguyira nnyo omuliro guno okukwata amangu. Era bo ab'enganda baabwe abaabo abafiira mu muliro guno tebaali bamativu n'ebigambibwa okuvaako omuliro guno okukwata nga bw'omanya ebya gavumenti abakulu baayogera statement ezitakwatagana. Abazikiriza omuliro kyabatwalira ebbanga ddene nnyo olw'ensonga baawulira amasasi mu kkomera nga tebayinza kulinnyayo ne bw'oba ofootya. Naye weebuuze bw'oba nga ggwe akuuma ekkomera ng'omuliro gukutte ng'abasibe batoloka oba badduka okutaasa obulamu okola ki? Obatta oba obaleka kubanga agenda of course abatadda.
ebyaddako abantu beekumamu ogutaaka nga baagala gavumenti ebawa abantu baabwe emirambo gy'abantu baabwe basobole okuba nga bagiziika era baakuŋŋaanira ku kkomera ebyaddako yali tiyagasi. Naye nga bwe nkunnyonnyodde ekkomera lino lyalimu abasibe abawerera ddala 8 so nga lyalina okubeeramu abasibe 4 bokka. Omujjuzo gwali mungi kyekyebuuzibwa luzira yakolebwa bameka era kati mulimu bameka kibeere kyakuyiga. Omuliro guno gwe gukyasinze okuba ogw'ettabbu ogwali gukutte ekkomera mu byafaayo. Era ekkomera lino nga bwe nkugambye lyalimu abasibe abaali ku misango egya Nnaggomola era ebiseera ebyo Honduras ly'eggwanga eryali lisinga omuwendo gw'abantu abatemulwa era wabeerayo nnyo era nga wabeerayo nnyo gganga z'abayaaye basiba ku street nga beekuba masasi. Ye Honduras mwaka 2012 lwegiweze emyaka 9 bukyanga ekkomera likwata omuliro ne litta abantu abawerera ddala 3 nkaaga mu omu. Nze Adams Mayambala.